Akatambi kwa gamba kazunga, akalwasa akatambi chiwadde kirwasa mukama wange. Era mu mbi kukola ni mbiteekayo omuntu sindika mba mbega ni babitukola. Nange binsanga ku simu yange binsanga wendi nange sibimanyi kuboyo sitaina cha mwogera ko kiryawo cha manyi sirina nze nange mbirabanga bo mbiraba era bye muino subira kuba biyekola kati ata tusubire kyo kirala cha kola siraba yo kirala kirungi cha kola nabe byo byakola. It is a final channel be in the know nga bulijjo tubeerawo kuwa updates ezenjawulo. Anai, abantu wada faino chano musesa. Musisi jane mumuru wade nengambo wae. Kazi jenkolele egwanga cheri manja. Buri omani muka musimu yange vanae tuweleze katambi, tuweleze katambi. Njaku vila wali omu sajia gwemanyari no kubai na katambi kano. Mugambo wae, wada faino chano akatambi vaketa agane ye. Akatambi. Sajaye wasaka muri abinyanyanya ni Lwasa. Anyway, Lwasa obukedde olunaku olwaliro bwaziwidde jjo nga waliwo akatambi akatambula nga bamugamba musajja mukulu ng'ono olabika yeggwe n'olwaleero era si yeggwe bakoze photoshop ku mulundi guli akatambi kafuluma nga Lwasa yetolola tolola nagamba munaye nze nakuwa winter winter ye yali empisemu ate oyo teyali nze n'amala nagamba naye nze nali nkubiddwa winter winter erabika ekyalemedde ku mukulu Lwasa kubanga era ne mukatambi kano tulabira ddala omusajja oli oli oba ye Lwasa ani oyo wa Lwasa mayinja oyo eyakubwa winter ne mukatambi kano era akyakubiddwa winter. Akyakubiddwa winter waliwo winter weyinza okuyita mu muganda wange n'otaddanguru naye Lwasa alabika winter yamuyitamu n'ataddanguru ku mulundi guno mukatambi kano mulimu obukodyo obupya njagala kutumira ku basajja mwenna nga mwali muli nyeeka ennyonyi ne mugenda ebankulizi bagiyita bankulizi bank bankulizi kisangibwa Bungereza era we nabadde abasajja ne bagamba naye kati Yesu n'addira wano nagamba atagendanga ke bankulia. Ebankulia kisangibwa Israeli. Atagendanga ke bankulia. Yabasooka okuba wansi ejjinja. Nabadde n'essanyu bitirivu nnyo okubategeeza nti nzezekka yasigaddewo nga sirinyangako ku nnyonyi genda bankulia. Nzezekka era buli gwe nabadde naye yagambye waayi. Mujja kuddaawo mugambe naye waliwo essaawa otuuka ng'obunze ng'ennyonyi erina kutwala bankulia koza. Nza atayina passport ennyonyi mba njagala yaki naye era gamba ti abatagendanga ku bankulia Isirayiri waliwo abagenda e Masaka waliwo awo ku bitala yomutera okuyita awo nga ku kirabu ambiasi awo bayitawo Bukesa bayi ewabakuli owe Bukesa simanyi Bukesa ewabakuli nti abe Masaka bayitawo nnyo ti omukulu Lwasa yabadde ayitawo nga agenda Masaka nasooka agamba waaye obutala buno bwe butugamba welokamu to Kampala kati kansoke nsibire sibire ko wano neyongere ye Masaka era nga akatambi abasinga ye mukalabye kuba kyemmanyi abali ku dafaino kyano mwagala ebintu ebyonoonese mwagala ebintu nze no musajja watu nzijudde empisa ngezaako okubeera n'empisa buli kintu nkikola mu mateeka naye era muzisa obusimu inbox yange ejjudde za nero gw'otumanyidde ennaku bannaye nakaddiwa nakaddiira ddala sikyasobolera ddala bintu bino naye ninagwe ngendo bakwasa mubawe mubagambe bannaye ennamba eno yo njikusindikira akatambi ojja kuba okafuna kakatambi ku mulundi guno teriyo byakwekwasa mbu siyenze simbu kifaananyi kya sensikere ensekere simbu ki nedda bannaye ku mulundi guno gwokka omwana ono mutujju
Guo kwata muno echi walata no kwata nakaviri wekava. Sikuruanga yega nambu siye ye. Kumurundi guno, teri yo kwegana. Kumurundi guno, teri yo gambati ate kisi. Baji kubide mairo chikumi tetuate gedobono ye gundi yo vaye gundi. Aa, kumurundi guno goka. Siri surprised kwa kulaba bividi yebio. Nenze sina cha mugamba okujako nze nswala yeta cha swala nze nswala na ye bagamba taba kumulonji nino kukiriza embere no jende monji femu kuba yeta swala tebi mukosa taina cha mtiako mwanyini abio kuliro mtu wa mkulu bakwata batia video nze sina simu nga sibi mukwata kuzi Father Lukodo ya fa chitalo nyo Father Lukodo fa. Na heku mulundi guno gwokka ndoza Father Lukodo yandi badaso olokwe kwatira emome na gamba kati emome njikutte kubanga omanyo kukwatira olabe mesenga akamasu kajikubye enenge je kanula amaso kana akatambika kutumusanja aba gaggate namu mutuleke olaba faba naku tetuinza kukiriza mbera ngeno ndoza ogagga wale olosenseze zigalawo. Nza mateka angange gali simu. Mvindu ngabino, simu simanyiru, simanyani guwogenda kubira simu. Na simu eringeri kusitani. Simanyani guwogenda kubira simu kunyiganyiga simu. Holiwa mateka basanja getu ino tandiko kuyisa. Ndiwe mbangendo kwe ambula anga sigenda kunaba. Ebi ndunga esimu. Ebi ndunga. Hama nenda kusunobuzivu. Kamu rikodo wa kamera kucho. Tebili na kubawu. Adore doli mugaga. Sento olina. Noyo guoli na ye ajagondera bulicho mugamba. Kuba sento okolachi. Olino sigaza mukazi gukolachi. Gozina na ye. Katate ruachi. Aboyo gozina na ye. Ayaka loku tere kubu julizi. Echo siche wa itabula kameiro kukukua atajasti kusibako matugagundi. Matugagundi kuli isaba julizi. Matu pegali ya wa julizi. Kuli sawa na wakendo lambu la wa julizi. Sajati. Kanyo wado ya wako gamba. Nti mnaye. Musajja. Mukuba ama inja no gamba na eneda. Ngedi nange jendi musajja. Sijja kuba onyao. Tomanya. Akasira kano wali omuntu otu kano sangu kwa wongo. No guwako. Nibabiraka basi gade kwa atamomenga. Enswa ebuke kwa mchi. Enswa kwa mumvubo. Enswa ya Lwasa ya gude mumfubo nekwatibwa. Obutambi buje tambude ko Lwasa na yavuddeyo na nyonnyola ko na gama. Ndi we kibachino che kizimbe gwanga mu kitese ko. Era nange ne ngamba gwe na ataka sukanga kujinja. Ebino bya kasuka jinja. Gwe na atanunanga kwa ice cream. Gwe ka abateka kuno comment. Waliwo comment zese subira kulaba kuno nga at least mwe mununye kwa ice cream. Kati vigava za nilo tayo geleri. Sinja mbogira. Sinja wange. Guwa wamanyu wali onu nye kwa ice cream. Toto yeka kuno comment. Teka kola iki yoka. Teka kola iki. Ni uwa wato nunanga kwa ice cream. Wato waka imba baby. Ntola nune ku ice cream. Puli iladudo kulia ku ice cream. Yekati. Abakazi wibali ya ice cream. Aba sinja wale. Uwa wato komanga kukuchikopo cha avuji. Uwa wato wasoma kompanai. Wakomba kwa kuchikopo cho obuji. Bintu bino ebyokombe bakuli banaye nga bakuwadde obuji ku somero. Obuji obo obugwamu. Watuwe miaka. Biche bie njogera. Eto somera anga. Maruwa obuji obo. Ogena usigala kubakuli. To inza bo. Mami omusajja alaika ya wamu chisulo. Vola ba. Nakuzino chiba. Nungi nyo mwano okusomera mode. Aone mizenga jinejo kukomberera. Bino kuno una sweet bomu abawala na mwete. Muno una nyo sweet bomu. Na abasajja. Okulie bintu bye mpafu bino si kintu kirungi nnyo okulie mpafu. Era ntero okulabera mu jamu ne bajja. Otunde mpafu ne ngamba ndi goguze mpafu. Omanye mpafu kyetegeeza. Ah! Kankwe Lwasa nga yennyonnyolako.
kunsonge nze enjo sinatuka kukola bintu bibibwa ntu era siri chikola kuba nobwerere bwe ze seta gabukwata kwata bwinawe bunsanyo sabukwata tosijaga na chogera kuba nyinza obwerere bwe sinawe nsanyo sakwata bwerere bwe sirabawo tebwina koya denze kwate simu yangu kwate video era video bwe kwata ninanga bubere kayamba dengoye kubye bulunje ekikalu ze video ze kwata nyo sinabude bukwata video ngali bwerere kuba tebi siraba nkwate wa mungeri yamu nomuchala malaika malaika muluzungu je bayita enjo malaika naye anyonyoddeko tuogera luganda tuli ku da final channel so enebera malaika malaika nayo yenyonyoddeko negamba wanna yatete mugezako kugamba nti yenze omuntu ono gwe yabadali kumpafu si yenze bannaye kuwo musajja ono tanyuma amuwadde akafaananyi n'akamu naye nnyabo naye tujja kulabako omuntu agaggawala mukwanjula okwanjula nako bakubalanga marriage mukulu okwanjula eba marriage mu kooti tebayinza gamba nti twawukane teba traditional marriage tewabaayo gabana bya bugagga traditional marriage ekitegeeza malayika eno esobola okulifayiringa for divorce negamba katugabane ebintu onswazize ekimala nebaza omukyala w'e Masaka tayogera tanyega malayika ye bamusootinga nebamugamba kalina yeyobeeraawo emmotoka gy'oyagala yiiyo bambi kweka abaana bange nze ekindi ku mutwe omanyi oliwuutuuka n'ogamba mukyala wange kweka abaana bange kweka abantu bange nze ekindi ku mutwe nange bagambye ekinijje kujjoba nange sikimanyi walabika waliwo emizimu gikaseegu egyalumba omugagga nebaza omukyala oyo e Masaka bange mukyala muzira tuba tulina omuyimbira akayimba ka jama Lwasa abakyala mbayita bazira kuba abe bagumira ebisinga bambi omukyala oyo ye muzira teri amumanyi terikyayogera yava ku nsi n'agirekamu omugagga omugagga naye talina bizibu kuba kati omusajja tayagala zimba nnyumba tanoonya kugula motoka azirina simasimu gaakabi kyokka kyokka kyatalina lyessanyu ly'oku nsi kati ky'ova olaba ye essanyu ly'oku nsi naye kati nteeberezaamu omwezi si gwakaggwaako ng'asayiningira abaana buli ajja okukima akabaasa ayinza okugamba bwe nnaalaba amwenyerekuta kijja tegeeza yalabye katambi kano tajja sasulwa kino kyekiyamba okubeera omugagga ojja ssebo n'osiba feesi n'onyiiga n'oba nga atalina ky'okoze munna ate oba okoze eki naye bikole ng'oli munaero nkupe ogenda kulaba ebbaluwa ziyita ku mitimbagano we de-associate with you are discontinued naye kati omugagga era mu abakozi mwe mulina okwebwala bwala nemamna kama waffe kalino waliyo obwana obugamba naye mukama wange wayiya bizinesi emirimu n'otuwa naye nange ninawo omulimu kuba okusinziira ku kitone ky'olina ekitone ky'okununa omunnyo tujja kusanga obukozi bonna eyo mu bbaala mu gesitawusi muki bonna bugamba mukama waffe okutusasula otusasula naye n'omunnyo weeguli ekisulo osobola okunuunako naye bannaye simanyi oba byenjogera mbitegeeza kankuba malayika ng'ennyonnyola ku mbeera eno Lwasa mulaba bulabi namuvaako dda nze ndi mbufumbo mwo mbadde nkuumye ekitiibwa nti mukyalo bamanyi nafumbirwa ate bo tebamanyi nti mubi nnyo ate n'ekirala temumanyi mu abalabi nti mubi nnyo ne munda mu kisenge mubi wensukka wano mbeera mulyazaamaanya ebintu byonna oli muntu mukulu obitegedde era mbikuwadde waliwo ensobi gye nkoze sisuubira nti nina ensobi gye nkoze ebintu byo byebyo mbikuwadde era kati kubaakubamu atakikolangako gwaba akasuka ejjinja nabagambye we nabadde nze nzekka atannakasuka naye nange ate okulikwata ndi awo nditunuulira naye sinnakasuka mbeera sinnakasuka mbeera nkoze nkyawo ejjinja lyo ndirina mu ngalo naye bagambye atakikolangako yaba akasuka ejjinja ndirina naatera okukasuka ejjinja naatera okukasuka ejjinja kuba abasinga bonna amayinja bagatadde wansi ne beebwala bwala kati nsigadde wano ku ntuumu y'amayinja nzekka niza okulaba bali ku da final channel nga munneegasseeko
mbindu inebio kasu kejinja kwa mnaye. Nisa siri nda passport iti ngeenda kuli nyakenda bankuli ya bankuli de Israeli. Ayo sija kutoka. Kumiaka jange ze nyombero msajja. Kundabika yange nyombero msajja. Nganze nera bido kubabutonga mbange taliwo, chitange taliwo. Ze niwo kuluwa katunda. Kwa wala nyongero kujukiza antamayo gano kwa kutusi wako. Home Connect Properties Uganda Limited. Baka Fulubari Estate Business Mugwanga Uganda. Abono basangiwa Kampala Road Mabirizi level 7. Wamune nasa na kumastore opportunity bank building level 2. Genda wabenga benga baso wolo kuyambako mungeri ya real estate. Biva organic bajanjabisa dagala lya butonde Dr. Senjobe jali yao ku access building genda ho ku access building oberengo sobolo kujanjabwa gwe namba ye simu yojirabe ojigambe munayi wake up balenda gamba wake up kolo nedda ndi zanero yatugambi obulwade bonawe tulina obulwade bonawe tulina omanyi video jemvo kole badde ya bintu eyo kato olira ndoza wake up kolo gaga yena ku biva organic binebyo kugamba nti wakubwa omuzira Dr. Senjobe bebe yabinunula da tojja kuddayo ko kwa santi ate omuzira winter yakuyita ma Dr. Senjobe wali agoba winter yennyini so mugende eyo mwena abayine ndwadde ezenja olalusa simabi kyebyo byo nebyetagisa dagala lyo butonde genda wobenga asobola kujanjaba Jolly restaurant and bachileka abo basalawo kuberanga bakuwa ekimere ekyomulembe basangibwa maso ga shell genda wobenga osobola okulyawo gomimbyo so tegekawo ekivulu gwo muntu omulalo so gena tegekako birthday party wedding meeting baina gardens ezomulembe abajoli restaurant and bachileka London Fashions and UK Cosmetics bo bagamba nti nengo yezomulembe okuva etaki ne UK genda yobengo osobola okuzifuna enamba zaabwe ezesimu zizo bakubireko nawe weneye taka cosmetic products genda yobengo osobola okubeeranga wefunira ebintu ebiro bino basangiwa ku chamta wazao wenyini Haji Chivumbi ye musomi wa dua Haji Chivumbi agamba woboli nebizibu katinga bino omugaga bya yagoddemu ajja kusabira dua odenguru wabantu batandikolooza nti ogweddalu oba wetaaga bweta ziddua kuddanguru wetereze ekyomukiso mulungi obeera mugagga kati Haji Chivumbi ye wali okubeeranga kusabirako mu ngeri y'enjawulo ebizimu gino ejaka bajita ejaka segu ebizimu ejaka segu jikuveeko emizimu ejitwala sente jikuveeko emizimu ejikwezibako jikuveeko obenga ddala mbutuufu oterera bulungi nnyo wano ku the final channel Haji Chivumbi enamba ye yesimu iyo jikubeko obenga asobola okuyamba Labongo Art Gallery oba Labongo basangibwa abalabonga basangibwa Makindye ku Salama Road bakugamba ba designinga compound bakola hotel design ba designinga office genda yo mulumi olwa art bajja kuba bakuyambako mu ngeri emu oba endala abalabonga abo bajja kuba basobola okukikuta saako ekyo tuwoza sijja suka wano olunaku olwaleero nyongera bwongezi kujjukiza nti weyongere subscribinga commentinga likinga sharinga otubuulire omugagga tumukolere ki banaye omugagga nga alabye tumukolere ki it is the final channel B in the no we out Bye.